Kubengaro, ezo za kabaka sizange. Abange mwagalo Uganda. Kali. Mulungi. Wanji. Tango mulungi. Wanji. Okulungamya kwa fo kwa lero. Oi wawo. Obadde okya tutwala mu maaso. Naye waliwo abatwegaseeko. Waliwo abatwegaseeko. Balabika nti bandyagadde okuwulira ebigambo byo. Mulimu abakulembedde. Mwali kitange. Awanise omukono enaggulu. Yagenze mukono. Kale mukwase enjogeza bangi. Mulini yali akitaffe n'omwana n'omwoyo mutukuvu. Amina. So mukadde wange. Mpulira. So atukiza tulengatteko. Nkale. Ekibanga kiri bwe kityo. Enembuga yaffe tebobola tegaana. Esenze yagala yagaliza. Anold. Akaseera ko. Kale munkubireko ku ngalo. Olw'abagenyi ba ssenga. Mukubireko mu ngalo. Ateera mwana
omuyivu omuyigirize yatokota n'abugumizibwa n'okubugumizibwa omwana oyo manyi omulimu gwe yasoma sebo taata gwonoogumbuulira gwabukinjaaki era omanyi wenategeera nti omwana oyo tumusindikira bwerere kusomera leka asoma bukinjaaji yajje nanyumiza emboozi kubanga yanyimpi yanyumiza emboozi nti ente ngo n'agitta mangu ogitega sweet babies mumatu neŋŋamba nti wabiyigira ludda weerkaliwo mu mawulire ag'ebya ssaayansi abakugu bongedde okuzuula obubonero okwolabira nti omuntu byayogera akulimba ng'ekisooka emirundi egisinga obungi aba atemereza kumukumu amaaso tegawumula saako omuntu okukutunuulira nga wakugjako mangu amaaso alinga eyebbirira obwebbirizi taata talalimba bajjeewo tukwaniriza tukwebugidde njagala okubuuza kino okubeeko mu ngalo taata kabamala okukwanira yesebo njagala okubuuza kino mwoyo aleeta ebirungi bingi nga nabimu ku byobyo ebyamagero naye saara esaba obusabi birungi mwoyo n'aleeta ebirungi buli kye twategese ku mmeeza zammwe zemulaba kyakulya ate kisabire baddembe okufuna ekyokulya okubeeko mu ngalo ni taata kyembuuza kale bw'otunulira ekyokulya ekikuli mu bwenyi kyolya tekikuleeta alaje oli waddembe okusunako nga bwolya kaliwa ate kati fe olwo abalwadde baalusa mututereddewo nteekateeka ki mufe ate omulwadde aba alinafa bufe kati bakolera ekyaba alusa zebazze kulya omukolo gwakulya aliwa njagala ojje ensonga yo tugimanye oba oli awo tujanje kati gwe nkwadde erinnya limu lyamayanja ojanjuluze so omukadde wange omulungi awuli waddembe omwana omulenzi ono anold kakutambuza empolampola mu jjinja lyeddungi omwana omuwala atumye obubaka ng'agamba nti amaanyi gaawulira ebweru siga abantu nti amaanyi gabeera mu bantu sooka okwate twakuliraanya omunyenyi olwabo nga akyalina obulamu bamanyi ofiira mu ntebe z'emikolo waali koona ku gw'osobola abamu bazimu abalala baloterako nkali kali taata wansibulula abange tukube engala kano akaseera buli mwakagala kwatamu abange amaanyi ngasigawulira ttiimu ki eno owange omwana omulenzi no ttiimu ki wetuli ano disabula katukadde mugumu wano olabira yaza okusonga abeera mu masiki gambega kakigewantega erakamasikinabigewantega era birungi kibiyagewangola anange bakameramani bagambamu mukubeeko ebimala ebisigadde bibere ku reception kale metron ngenda kusaba okukakkane ogamba oguddako tebabeeko kathet omunywamu omusaayi kakkana catherine kati guno mukolo gwo kitwale nti buli azze mukwano gwo anoli agenda kukuba akayimba okakkanire mu bitiibwa byo toleke ejjinja n'erimu abantu emikolo gyabalema ne baddamu kwekwasa nti covid yatubbakuba n'atumalawo
bana abaana bazze misana ensingi era basanyuka misana ng'ensi ekola ki kakuba akanyimba kakukakkanya ssente abange nga tuli mu bife abakyawe banna tuli kuki mufaananyi kyawo tikitako tukutuku tikiti kabas kibalume ono yambuuziza abuuza ki ono ani ono muto wange abuuza ki nti tuzze ku mukolo ki nze nemuga tuzze ku kyalo kunyumirwa abange ab'embogo nsaba mwekkaanyi nnyo omwana omulenzi wuuyo batera okubaleetera damage naye omulenzi wuuyo gwe batuleetedde uno gwe mulaba yeyenze kaakati ŋŋenda kukwasa akazindala omwana omuwala oli waffe gwe tuzaala nange no akulamuseeko nayeagenda kumbuuza bw'obanga gwe mulenzi yenze genda kugamba senga akwate ekintu kyatwale tuli bawuliza yenze bakwata akazindala bakampeera omuwala babuuzi nze gwe yeerondera ikase abazadde bannange bazaala mpozi muze yagamba atya tonda yatwala obudde n'akumanya obulungi bonna wansi n'abumbawumba n'abugatta bonna kati sogere ku muwala abasajja abali ku mukulu mwekkaanya omwana omuwala oyo kati genda mubirowoozo okube mu pulaani oweeka ye ali atya afaanana atya kikyo kati mutuliyo olwana olulenzi walonda bulungi omukyala kikyo kaakati nno mulondenga bulungi mulimu okuwankawanka sereta abamanyi omukwano omwebale mwasomanyera muamala nebazanya abangi abacakala nebacyala babwe baliwo abazze nebacyala babwe tuwanike emikono wangi bamukomyeko buliyakano kaliwa kati akayimbako kakuyimirira oje abange tukwegakayimba kakase kagenda eri omulenzi omwana yatumye kugambe ebigambo bino mu bulungi bwoye basage yano lindako akayimbako kase eyakayiyiza sobodde mutuwulira oba erinnya ddala liddyo abange engalo ziriweza cwa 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 owebali kasa oli wanjawulo omwana yatumye kugambe era abiri walindako lindako bigambo ki byamutumye twagala kubiwulirako ebyo atuuke neero omwana omulenzi akukutira mukole abange tukube engala jja yekwe mukole kale mufunirayo empagi mukaaga zebabuliremu twambuke empagi mukaaga zebabuliremu twambuke bataata munegatekowabulaomuntu anapasa kitiibwa mu bantu zudde omuntu buli kimu ku ye kindabikira bulungi sigamba teri pafeti nayete alitisenti wana recently yagambye mulete midiati takitesa omunono mufune wo mufune wo talamulamokange erangabosimye aja ensonga songa zinakutati ebisokeranga makeraba mu mukwano mungi gabuli omuwakukane ku munne yeye mwebuzibira ate mwenfuma lwaki ebyo binne mubirinde mwekwase mukama
butoli Ulingo butacha tabungere Sebyo nasi sigasa ndimo kwasisa Sokase na butete Anybody where will try to Mele kombe already know I'll be right beside you Back the wall of change they don't know what's going on Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, my baby boy I'll be a soldier for you, I'm getting my time for you You should know I got you, and you don't need to come with you I'll be right beside you, in anything that you do If you ever didn't say running to you, running to you. I've been running to you, running to you. Anywhere that you go to, running.